kugabana buli omu afune endagamuntu tugifune tugambe badde batujoga kuba balinga tebatukiriza kulonda batukyusa obwongo naffe nga twabivaako ebyokwenyigira mu bukulembeze buli omu afune endagamuntu wano mu Busoga buli omu agifune mu Buganda buli omu agifune Enkole buli omu agifune West Nile Acholiland ffenna katugambe nyina obuyinza kati mwe bamba akulembeze mujje Museveni ojje onyonyola abantu ogenda banyonyola ki n'omukulembeze omulala ajja annyonnyole n'omulala ajja annyonnyole n'omulala ajja annyonnyole anatunyonnyole tusalawo nga tumulonda ate si kumulonda bulunzi nga tukuuma obululu bwaffe nga Museveni tumuggyako okyegera kye ŋŋamba twali tukirabyeko bajjako dikiteta gwe baali basinga okutya ennyo obayitanga Yahya Jammeh wano Gambia naye kati ebyali byakavuyo tebyali byakavuyo njagala nkubuulire kyaliwo anti wenkayitira akavuyo nti bamutwalaganya bambi musajja watu n'ensi mwe yali akulembedde emyaka 2 yali agezezaako okulemerako anti kibeera bwe kiti ffe nga mu Uganda tetukubangako Museveni kalulu decisively Segera twakamukuba wano omulundi ogusookedde ddala twajjanga tumuwangula naye nga tumuwangulira ku percentage eri decisive Dr. Besigye amuwangudde wano mu 2016 naye nga tebali prepared kubanga twali tweyawuddemu nfuna bulungi ate nga naffe abavubuka tetukyenyigiddemu naye ne tumuwangula n'agezaako okuleeta story kati abwenje okuddira ku phase 2 gye sijja kuleeta kati ochegera kye ŋŋamba singa anaawangulwa nadda wano nawali ng'oleeta feezi ey'okubiri ng'opposition yewangudde oba ng'amuvuga nga bannayuganda kino si ky'opposition kino si ky'opposition nyina mikwano gyange mingi aba mu NRM naye nga nabo bamanyi nti ebintu ebitambula bulungi ekyenjawulo nti bamanyi nti opposition normal empisa za opposition zibadde nti omuntu yeno wa NRM ne bwoba oyagaliza eggwanga kirungi obeera mubi obeera mulabe kati bambi nabo nga bagamba kati baana bagenda okudda mu bukulembeze tebagenda tusalaasala busazisazi okyegera ne kati ffenna nga bannayuganda tumanyi nti ebintu bikyamu era nzija nti bagamba nti opposition yokka waliwo ekintu kyenjagala okuzaako opposition yokka naye tusobola kutereeza Uganda tulina kubeera ffenna kati kyetulina okukolako oyo muganda ogwotokwatagana naye wa NRM munywemu naye kakyayo mbuze naye sitole ki nekyekiganye tulina kulwanagana bulwanaganya oba tusobola okuzimba eggwanga eritweyagaza okyegera kyeŋŋamba ove ku ekyo oyogere ne muganda wa FDC omugambe naye muganda wange kiki kyekiganye no Uganda yaffe ffenna tetusobola oyogere naani otegera kyeŋŋamba nkakasa nti tusobola okwogera ng'abantu nga tugezezaako okuyombagana tebikoze okuwalaŋŋana tebikoze empalana zetusikira si ffe twazitandika batwawulidde ku levo y'amawanga okumala emyaka 32 naye ekyomukisa omulungi nti kati ffe saawa zino generation yaffe yakyuka usanga best friend wo mulugwala mukazi wo Nyankole mukodomi wo wakolaki mu working partner wo ate nga bwe mutyo ate nga twagalana newesanga nti bosi wo wa FDC ate partner wo wa NRM ate koli gwokola naye wa DP kati ffe tutula ku eyo level ntugamba naye okay tuli bina byanjawulo neffe nakye twagala kyekimu ffe banyigiriza ffe bangi abantu abatunyigiriza be batono okyegera kyeŋŋamba ngulu tuconnectinga nga tukyusa embeera kale atuwuliriza tuli ku mukuto gwa 89 akatoneze ina nabasa fama edakiika diweze 30 edibise ku ssaawa omukaaga essaawa yaife esembayo eya programu endabirwamu ninze Ibrahim Shamil ate era ninze byakika mu studio ndi muni Honorable Robert Kyagulanyi Sentamu era n'abaamu ni Bob Wine n'omuntu n'omulala oyo era mukasa nakala tulina muni Council Stephen Muzusa okulingirira ebigambo nga bwe biri kujja mu maiso mu Uganda. Honorable Kyagulanyi ndikwenda nkwize ku ndowooza ey'abamu ku babaka ba Parliament bayino bwe mulinawo mu Parliament nga tusinzira ku nsonga ed'embaale gwe wagendera mu Parliament wasanga ekisanja kitandiseeko olowooza nti nsobi abaka ba Parliament gye baleeta abamu ey'okweyongezaako emyaka 2 okubasobozesa okukola emirimu baga nti emyaka 5 tegibamala bulungi kukola mirimu emyaka 2 oba mu kuyuga kusooka kuyiga biki byogenda kukolera abantu nga ne baga nti wegiba emyaka 7 gijja bayamba okudda obulungi mu balonzi
kati olaba si just nsobe naye bubbi okweyongeza okitegeera okusookera ddala Uganda bukyanga etandika buli we tugezezaako democracy tubadde nga abantu babeera abakulembeze babawa liizi ya myaka emeka 5 bukyanga Uganda etandika Uganda bwe yakoleranga bwe yasinga okufunctioningira yalinga myaka 5 kati Uganda weesinza okusiraanira twongereyo abakulembeze abaffe bwe twali batulonda twakola n'abantu contract ya myaka emeka 5 ngegwako 2012 era tulina okuddayo mu bantu bwe tuba tukoze bulungi ne tubasaba okutwongezaayo kati ate tuffe tutula tutya ne tweyongezaayo Uganda y'abantu abantu be balandiroodi okoze endagaano n'omupangisa ogambye osasudde emyezi 5 okubeera mu nyumba ate kati gwe mupangisa ng'odda mu nyumba ng'ogamba kakati nze kankole endagaano nze nga nze neeyongereyo emyaka emirala 2 that is wrong. Uganda obuzibu bwayo si bantu ba Uganda si butaba na biseera si mazzi ga Uganda oba mpewo oba miti gya Uganda no obuzibu bwa Uganda bakulembeze abekikirira bokka abatakikirira abantu abakulembeze abasalawo ebitayamba abantu wabula ebinyigiriza abantu era the sooner we get rid of such leaders the better tekiseera gye kikoma okwanguwa okukyusa abakulembeze abo kyekiba kisinga okuyamba eggwanga kakati abakulembeze bano nabo bakirabye tebakikirira abantu era bamanyi nti baddayo mu bantu tebabalonda kati tebakyafaayo ku bantu nakugamba President Museveni nga yakajja yagamba agenda kufuga emyaka 4 n'amala neeyongezayo 5 egy'omwenda n'amala natandika kweyongezayo kati ne bamwongera Abannayuganda bwe tuba tukyogera emyaka 35 bamuwera mu kalulu mpulira kyeŋŋamba obululu babadde nga babubba ebbanga lyonna ne kaakati amanyi nti twamubuuse n'ebyokulonda ne bw'aba abba atya takyasobola kaakati baagala kujjawo kulonda batandise mpola nti akati katweyongezeeyo kino businga bakikola kitegeeza basobola n'okweyongezayo emyaka 2 ne bagamba naye omanyi tulina puroguramu ze tulina okukola ate okulonda kujja kutwala ssente tweyongezeewo basobola okikola mbibabuuliridde wano ku NBS amazima ga Katonda mu ggulu bano abasajja singa tetubaako kye tukola nga bannayuganda ojja kukeera ku makya lumu owulire tumukulembeze yagambye tibamwagala nnyo bannayuganda kakati n'ebyokulonda biveewo ontegera kye ŋŋamba kijja kirabanga ekyobusiru naye kigitandika mpola awo afuneyo bakadeideyi be batandika okyogerako abalamuzi embaale baakubye ekyabaka okweyongeza emyaka okutuuka ku 7 waliwo abaka ba paalamenti abakiteekateeka kiggwere mu paalamenti basalewo bagaye tugende tulonde tukkiriziganye mukyetegekedde mutya mu abatakiwagira tekijja kubeera mu paalamenti nze nakugamba era nziramu nekikugamba nti paalamenti siri essuubi lya Uganda ensonga lwaki ndi iganga saawa zino nandibadde nteekateeka mpapula zagenda kwogerako mu paalamenti naye ndi wano iganga kuba njagala ngamba abaana b'ebusoga musonyiwa ndi wano Jinja bwe mbaano ngenda iganga ndi wano Jinja kubanga njagala ngamba abaana b'omu Busoga beebereremu okigera kuba omulimu gwaffe gusinga guli mu bantu teguli mu paalamenti era abantu abasinga abayaayi bwasale kubo yabayanga ali mu nsi endala abaliwo boyogerako mu paalamenti nze ndi MP nze nkugamba tembatya okigera bwasale kubo abanga agenze mu nsi endala tebafaayo ate abasinga bagenda mu paalamenti nga bali yala kati tafaayo tayagala nakumanya oba mu kirombe w'abaana bayinyigirizibwa tayagala kumanya oba bayoola abaana mu ghetto tayagala kumanya oba ababoda babakuba obutayimbwa tayagala bimanya kyobola ababaka abamu bagala babatambulira emmundu nga zibakuuma. What kind of nonsense is that? Nga abantu bekikuuma abakazi babakwata enkya n'eggulu okigera just etaala obutaala ey'okukoona wali nga tewayitawo kyokka nga maama naaki alina okuyitawo ku makya agenda asobola ebintu byagenda okutunda mu ka restaurant naye nga tasobola kuyitawo onfuna bulungi nga waliwo ekkubo ly'otuyinza kuyitawo ng'olinamu emitwalo gy'ebiri ova okukola abamu nga tusobola kuyitawo nga tolina na ssente kyokka ng'ogenda mu kibuga ssente ne zikubola ng'olina okutambula okuddayo ewaka.
so kati bw'otunuulira ebintu ebyo byonna bwe bityo weesanga nti abantu ffe tubakunga kugula maaso balonda abakulembeze abagenda okubeera ba saavanti baabwe so si abagenda okubeera ababoosi baabwe kati bano abaagala okubeera ababoosi batya mu bantu tebaagala kuddayo. Oyina essuubi nti NRM enafuye nga tugeraageranya mu kulonda kw'ebyalo okwabaddewo bassentebe ba LC esooka yawangudde disitulikiti zonna. Kati kankubuulira ekisooka temulimbibwa ezo statistics za bulimba. Okay, ekibinja kya Museveni kitambulidde mu kulimba. Oŋŋamba otya nti no wangudde disitulikiti zonna ewange owa NRM ndoza omu ate teyeetimbye NRM bakyamaani bange bonna abasinga bali independent abalaba ebibiina birala. Ate n'ekirala njagala omanye nti ekizibu kyange oba ekizibu kyaffe nga Uganda si NRM, ekizibu kyaffe Museveni. Nakugambye nti mu NRM wali abantu abaagala ensi yaabwe nga beesimbyeyo nga nange nsobola obbawagira ne mbalonda nga ba NRM. Olina mbowagira mu pate eyo? Of course nali manyi nti ogiwalana yonna. Tunuli abasajja nga Bansamba Oshabe, tunuli abasajja nga ba Honorable Mbwate Kama, nga Basekikubo. Mu NRM babayita barebo MPs. Kati okiraba kuba buli ayogera amazima mu maaso ga Museveni bamuyita muyeekera. Ne abantu bangi abali mu kibiina ekyabaagala eggwanga lyabwe. So tuleme kutandika kusosola abantu ku lwa kibiina kyabwe. Omuntu tumusosole tumunyigire olwansobi ye ng'omuntu. Kuba ne mu opposition tubayina bangi nnyo abayaayi. Tokimanyi ekyo? Mu opposition tukimanyi tubayina bangi nnyo mu opposition naye nga tebakolerera nkyukakyuka. Ekyokulabirako sijja kubaatulira wano kubanga njagala nnyo okwogera amanya g'abantu ge benjagala okusinga besaagala. Okwerumaaluma okuli mu opposition kulina we kuyinza okusuula NRM. Twalabye okwerumaaluma okwo ebujjire mu kalulu kewabaddemu nti obuzibu bwaffe si NRM ate essuubi lyaffe si opposition. Kankiddemu ekitegere bulungi. Obuzibu bwa Uganda si NRM ate essuubi lya Uganda si opposition. Obuzibu bwa Uganda ye Museveni ne kagurupu ke abafudde ba Uganda bannayuganda basigadde basireevu nga mu basireevu mwe muli n'aba NRM nabo banyigirizibwa ngaffe. Ate essuubi lya Uganda si just opposition wabula bannayuganda bonna okuva mu opposition n'okuva mu NRM okuva mu bibiina byonna ebyenjawulo okuva mu bapolitician paka mu badokita paka mu basuubuzi paka mu bavuzi ba boda paka mu bastudenti lyeryo essuubi lya Uganda. Titulina kukyusa ndowooza tulekeraawo kubitunuulira ti ensonga z'eggwanga ly'abapolitician NRM FDC DPD no fenna tulinga abalwanyisa siriimu kati nti maama ne taata bwe mutuula ku mmere kamaze okulya ekyeggulu mutuule n'abaana bammwe mubagambe ti baana bange n'ensi yammwe. Okay, muleme baleka mu nsi nga tebamanyi gye bava tebamanyi gye balaga mubyogereko. Yengeri gye kitujja okutaasa okulwanagana kuba mugwamba abaana bammwe teno ensi yammwe naye mwe muli modern musobola okukyusa ensi yammwe using your heads. Okay, abasomesa bw'oba otandika subject oba ng'ogimaliza abaana babuulire. Tell them this is their country, they must love it, they must not be fooled by politicians, they might not be divided. Omuntu yena inanga akubuulira bikwawulayawulana munno tobikiriza ne bwebeera nze ayogera kati bw'obuulira nti byenkugamba bikwawula ne munno oba bikuleetera enjawukana n'endowooza gy'oliko tabikiriza tobikiriza kubanga ekituufu kiba kituufu n'ekikyamu kiba kikyamu kabeeraani akyogedde. Kale tugenda kudda gy'oli Honorable Kyagulanyi. Abatuwuliriza tuyidda kuba nga tubeeyunga ku eyo oyidde abita ku 0752 894 890 ne 0392 17 okutweyunga ku wano mu puroguramu endabirwamu ey'olunaku luno olwaliro buli lwamukaaga puroguramu eneebaawo okuva ku ssaawa 4 okutuusa ku ssaawa 7 wetwawukanira mu biseera ebyamalya ag'ekyemisana ku 89 akatoneze 4 Nabbasa Fama. Ndikwenda tujje wa kanso omuzuusa. Honorable aliko nti ekizibu kya Uganda ti NRM. Ekizibu kya Uganda oba solution oba abajja okununula Uganda eisuubiri abana Uganda ti opposition oyikirizigana naye.
one okusokera nenda koba nti Uganda wemba entandika nkuwaire scenarios nene nderi kujange kolache ng'ebitamu na kukoba nti kirungi akikonenako ekyokoba nti emyaka egiri kwenda okweyongezebwa oba gye bali kwenda okuba Bannayuganda nti bali kugyetaaga ino nti jo tulikoba nti bali nga bali kweyendeza buki bweyendeze kyenkwirire nti bwe tulonda emyaka 5 itokoba nti jo tukiikirira emyaka 5 iwe obuyinza bw'obutoola okuba ota gyeyongere kugiba emyaka 7 kiba kitegeeza nti kasitoikiriza embeero neyo kubaamu kiba kitegeeza nti time edda kutuuka n'otuuka tukobe nti tutukayenda akoba nti nakandi kulonda nani president kubanga mbegana kiba kitegeeza nti time edda kutuuka parliament ebisa iteeka ekobe nti tumala okulonda eno ku byalo ndikuba nti batukoze tandika tuweereza ababaka then either 2/3 basobola okulonda ki president ekyo kyona kiba kikola ki kyona kiba kisoboka so kiba kitegeeza nti basically tutegere abantu ekyasinga okubaluma nekyo kyendikoba nti bwokuba nti tukuwera emyaka 5 iwe obuyinza bw'obutoola okuba oti myaka 8 yes suppose tokola amateeka aye muliga kolanga ligasaani kuba ekyo nekikulu that is where I look at nti liga kola iteeka kyenkwina nti eiteeka lyona nelikolebwa libe nga likusobola okuyamba tikulingira kuimwe omuli current aye generations after generations kyenkaye nti buli ali kulingira constitution giringire from that perspective nti can this serve the rest of the times oba kiriwo kukikola just kipapulo bupapulo the moment you don't respect the constitution then mubanga mwiza bamuje mu bintu bya muba muli mubyeyi mukanga lusitairo so zendoza nti edembe ly'Abannayuganda yalisigala nga obukosirire buki mu bantu bene okuba nti basalawo kyebenda okukola ki okuba nti basalawo kale kambawe ku abantu ku masimu kale atuliisa tubuzayo budakiika butono aye katuyire ku masimu 0752 894 ne 0392 17 tuyire n'obugambo obutalekeka tubasiibule mu programu yaife ey'olwaleero. Mukulu Amayina niwo osinziire oli ku Nabasa. Amayina niwo oli? Yes, Mwami Robert. Niyanza ino mukulu Bobi Wine. Abakula nebuzi niyamba ino mukulu Sebastian Kyagulanyi. Alambule soma bulungi. Era atambwire nga Uganda bweri kwetaaga. Batayifa abaana kigwanizibwa kibalikirire. Era tuli kunyigirizibwa. Omuganda tali kufunamu. Omuganda ali mu nakumberere. Ulingire ebikola bina. Banayifa ba movement. Begwaniza kwegwanize. Bino bino byose bikwatako baita bali basimbu bakoba ati baita basubuza kibatubuza ku bakuta kukundi bwabwe wali obawo mukulu wali obawo ebiseera ebyo. Halo kale tukweyanziza ino webale. Amayina mukulu ni woli? Halo tukugwaliza kaundalo kubakasambira. Yes mukulu Abdalla. Nje kukubaza ndugu wayi ona leo Kyagulanyi. Yes ebo. Nje omulama gwabiri gwabatambulire ku butakisibwa kubanga Uganda wetuse eri mu kiina kyafuti kilanga akabundo ko bagabagenze munana bana batozo kuya abantu mu Uganda nga batyamaze mu temba zibateze n'ibitaka bana Uganda bali kubona abunanga baliranga ko bali koyagala ko tukulwa okukuwa MTM mu kedi mu kokinga yenda musango ki kale oli ku Nabasa mukulu? Halo. Amayina ni woli? Amayina ni woli? Anina Abdalla Jimba. Butade. Yes mukulu Abdalla. Ano bigambo na lubyayo kerevyo bituufu era kirimu kye. Kale oli ku Nabasa mukulu? Amana lero bozi media kote ndi manyi. Yes omukulu yakote. Omwambo Bobi mukama wetu baba we bali kwenda kutangaza eggwanga we bali no muzeeyi era sebo tuli mabega wo ife tuzirambira yona abatara kusinzira bakobe ekintu nga wokiwulira n'abendeza federo n'abayendeza ki sebo muzeeyi lata we ife tuligalala niwe era
amina muna tulingirire ibwanga ngakobadde omulamuzi omukulu yalidozi ayagala nga abalamuzi obukyamu bwebwe tulegalana nintesebo bwoli yona yona oba nakudanga tunaida balinonya mirimu amina baba kale oli ku Nabbasa mukulu alo webala okuwuliriza namanye bamutera Soni Alex yesu mukulu Alex osinziddewa era nga nsidirire Busemba kye kakati nze nja kusemba mwami Bobi Kyagulanyi ensebo ateseza bulungi kubanga ekiwamba abantu kituyikiddeko omusolo ku mobile money kale naye nga Bobi Wine kyayogeddeko bulungi kale mukulu Amaina ni wooli mukulu oli ku Nabbasa alo okay kankujjeko like atosobola okwogera oli ku mukutu amanya ne wooli mukulu woosinzidde nebaza okulesa omukulu oyo his excellence Kyagulanyi mu studio oli ku Nabbasa mukulu halo so omukagwa Amaina ni woosinzire alo yesebo ono kitanyi Robert okuva e Busaala neyanza Robert Kyagulanyi kuteesa kwakesiiza kulungi saawa eno ife abavubuka tuli kumwebagira era tuli kumusembaire ne mukyalo ku grawundi akubira abantu wandi saawa eno luma tuli mugule nusu bibiri alowooza muntu wansi nali kusinga okubonaabona kale nze nebyo byena ebyange mukulu niwe osembyeyo halo sebo Amaina ni wooli ni wani neyanziza eno empeereza yawo nali Kyagulanyi era nsaba nti munteekateeka nayongere mu bwamaani fe tuli inuma naye kale mwebale ino abakubi amasimu awo dakiika n'obutuboireko aye mwebale ino mwena abaireyo nga muli kuba amasimu tubuzayi dakiika 12 okwera esaawa 7 mu puroguramu yaffe endabirwamu tube nga tukiwumbawumba akaseera naakatulirire nti nga naye sebona bekukitegedde nti abantu b'omubusuka baba baagala okwogera naawe baweko obudde obumala munange era nakiteekateeka kanziremu netondere baganda bange bonna mu busoga ti olunaku luno nalwesonga nnyo naye era nabadde era n'omukolo eggulu nawadde mpulanize kuvuga kiro naye ttiimu yange neŋŋaana kuba balina obweraliikirivu wano nawali ne bagamba olina kutambula ku makya era nakedde ku makya nnyo kusaawa 11 nabe nga ntuuka saba mu nsonyiwe olw'okutuuka ekikerezi si kunyooma audiensi yaffe eno nange mba neesunga okufuna obudde obumala tunyumyemu omwana nange nyume ku nsonga kati ebintu byebugiri tetubyogeddeko tetwogedde ku byawa kisigala kinuma naye era manyi nti tujja kufuna obudde twongere okwogera ssentebe owakakira Town Council omwami Sande Charles Kabule webale kubayo ng'obadde owuliriza agende nti ku mukutu kwali mwami Meyo omuntu Kalulu Simon webale kuwuliriza Peter M. Gazampa webale kubayo ng'owuliriza oyo muyimbi naye asazeewo okwesimbawo mu Luwuuka North mu district y'Eruuka simanyi lwaki ku mulundi guno abayimbi betanidde nnyo ebyobufuzi nawulidde Mathias Walukaga agenda Masaka municipality ne bannakatemba Abe Mukiibi ajjanje Ruki music tumugambe nti takyalimu nnyo kyamaanyi politics yakola si bayimbi bokka njagala omanye nti n'abasawo n'abannamateeka nga kanso wano n'abalimi n'ababazi b'ebitabo nga babigirwa bonna babenyigira mu kulembeze bw'eggwanga kolo yaffe eri nti buli muntu wona wooli beera mu kulembeze abayimbi tulina omukisa nti abantu batuwuliriza naddala bwobanga byoyogera bikiikirira abantu ofuna omukisa nti bakuwuliriza oba basasula kutulaba naye ate bwoba oyogera ku bibakiikirira so weesanga nti no tufuna emikwano mingi nnyo ate emikwano gy'obeera nagyo n'obuwagizi bw'obeera nabo oba oli awo bwebukusindikiriza ogenda obakiikirira kuba buli abantu bwe bakuwagira kitegeeza nti mulina kye mufaanana nabo
either mugata hopes nemwesuubira oba mulina obulumi bwe bumu oba mulina amasanyu ge gamu. So tekiri ku bayimbi bokka naye newankubanga bumanyi nti abayimbi tubeera aba celebrity kakati tuba n'abawagizi bangi tuba tucelebratinga, so kibeera bwe kiti. Waliwo abantu abaali basuubira nti Bobi Wine kamaze okuwangula akalulu n'afuuka Honorable Kyagulanyi Ssentamu ebyokuyimba agenda kusooka abiza ebbali naye kati bakulaba ng'okyali mu bivulu. Tebikukaluubiriza abantu b'Ekyaddondo ne bakumisinga? Nakyogera ne mu campaign ne ngamba nti obukulembeze teguba mulimu wabula buba buvunaanyizibwa. Buba buvunaanyizibwa nti osobola okuba nga oli lawyer oba nga oli dokita oba nga oli ki, naawe obeera okola, naawe obeera memba wa community. Tuli ba memba ba community, so bwe tuba n'eddoboozi nga community n'obwomu ku bantu abali viable okulituusa eri. Okuyimba kuno n'abantu abasinga okumanya abamanyira mu music nti music bwesinza okozesa ocommunicatinga n'abantu mu kwogera ebinnuma obaoliawo n'okuyisaawo ensonga wano nawali. Kakati bwesanga music ali part of me nga it's a bigger audience. Ate ng'ogyeko ekyo music gwe mulimu gwange mwana mwemperera abaana mwekola ki kati tolaba newankubadde bansasula ku parliament naye nyina era emirimu gyenkola egiri official gitwaleyo budget naye kati nyina okubeerawo, nyina okucommunicatinga ate nange nganze simanyi nti nsobola okubeerawo nga siyimbi kuba mpulira nti music wenkozesa okwogera byenjagala okwogera ate nebyogera mu ngeri ennungi. Era n'olwaleero lwennyini ngenda yiga nga mba kuba muziki kyali wange ekiro kya leero. So music is part of me. Nkola mu buvunaanyizibwa bwange nga Kyagulanyi naye era nsigala ndi mu. Okusinza ku bakubi b'amasimu balinga abakuwaga, balinga abakusenze nga balina kye bakulaba mbaagala ova Ekyaddondo, balina ekifo kye bakulengeramu nga kya Uganda yonna. Simanyi obadde obategeera bwotyo nga nange bwe mbategedde. Okitegedde? Kubanga omuntu ali e Mayuge wagambira nti Bobi Wine idde otuyambe, simanyi bw'ogenda genda Mayuge mandi awo saawa zino okuyamba kwange kwe kusitula eddoboozi. Omuntu ali e Kaliro n'agamba nti Bobi Wine jangu. Nekyo njagala bamanye nti n'abaana b'e Kaliro nabo ngezaako ba inspiringa nabo ojja kutuuka level nga babayita ne Karamoja nga babayita wa fena tuli baana ba Uganda. So tusooke tuconnectinge ng'abaana Uganda. Nze bwe neeraba ng'omwana w'Ejjinja, neeraba ng'omwana w'e Mayuge, neeraba ng'omwana wa Arua, neeraba kuba Uganda waka waffe okitegeera. So let us own Uganda ng'eggwanga lyaffe ffenna nti Uganda ebeere home yaffe. Ekyo bwe tunakimala tujja kutunulira ebirala. Next hours tukyalina omulimu munene nnyo ogw'okukyusa endowooza tutandika okweraba nga bannayuganda ffenna abasaanidde. Tulekeraawo okweraba nti bali be bali naffe yeffeffe. Tumanye nti ffe Uganda ne Uganda yeffe. Okuva e Mayuge paka Kaliro paka Kyaddondo paka Kasese paka Kabale paka Mbalala paka wonna. Kale Kansom Stephen Muzusa kaasiibule tugende muko mu by'ekiyimbi eddakiika ng'emu eri abagambye nti Bobi Wine mubaka wa parliament naye ate mu music ate sim politics mungi. Oli yankubidde simu eggulo nga alabye ku red paper bawandiseeko nti ebivulu bya Bobi Wine babiweze nti ateeka nnyo politics mu nnyimba. Ntowooza Kyalenga yali ategeeza kikonze kati nze olulimi lwa Kyalenga sirumanyi. Ezo ennyimba nazimba dda nga zimba ne ku mikolo gya poliisi. Kansooka atuwoovako obusiibula tuwumbewumbe program. Nenda kwebaza abasobola okuba nti batuwuliriza ndaba nga n'okwebaza abasobola okuba nti bateita faali kunkulankulana ya Uganda. Nkomekeza nga nkoba nti ebyali embale byetulinzeeku ndi omu ku abo abayikirizaganya n'ensala eyali omugumu eno ow'ekitiibwa Kenneth Kakulu. Eyo n'endowooza gye ndina ng'omuntu zena nayendeza olina endowooza ng'eya Kakulu. Kubanga nti kyenkwendonere mukunala kwange ntosobola kuba nti amafuta oyuye aye oyuye mu mata so wansi mata gakaali maki the entire process webanga ebaire nani bw'oba n'endowooza ya Kakulu oli kubisaabulula byonna byonna nti byali bifo ate ze kyankokobye nkuwaire endowooza yange nti nze ndikezagana ne Kakulu kuba
to me bwokoba nti kino kifu kale tosobola teka kukitoola kukoba nti paati ere kale nnungiku ere nnungiku kyenkwirondere nti constitution wo oli kuginterpretinga tojja kulonda kawaayiro kalala ka benefit nga iwe ng'omuntu okoba otyoke kano kankolera so wese bwakalala kinterpreting the entire constitution yona nga bweri then owe overview nena nga bwe kitumendo kati okuba nti kiba otherwise otandika okuba nti kile kyali then what kind of president are we creating for the country ebe jabanfu so to me Jovanke I associate myself very closely ni byakola ki ni omulamuzi byakati byakoba kale toyanza ino Council Stephen Muzusa webale ino webairala okuyida okuba nife mu program endabirwamu kadakika kamu kankakozese ng'ani ne Honorable ate akadakiika akalala nkakozese ng'ani ne Bob Wine. Honorable Robert Kyagulanyi Ssentamu singa bukyenkya bannayuganda ne bakuteekamu obwesigi ne bagaa nti gwe president wa Uganda mu gavumenti eri kandi gwe weesunga nogaa nti ono n'alikoze naye emirimu ng'otandikira ku president aliko n'abalala mwatu ate abasinga nandikoze nabo ongambye nga tandikira ku president aliko president Museveni sobola okukola naye bulungi ndowooza asobola okubeera presidential advisor omulungi president Museveni naddala ku nsonga ze ntalotale ezo foreign policy waliwo president Museveni waliwo byakoze obulungi naye lwakuba byakoze obubi byononye n'ebirungi byali akoze so nsobola okuba naddala nga avuddeko mirembe nsobola okukola naye nsobola okukola n'abantu bangi man tulina abakulembeze abalungi tubalina already abaliwo bakulembeze baffe naye mbanjagala nnyo bapulenge role yakuwa amagezi okusingira ddala mbanjagala kolagana n'abavubuka of course abavubuka okusalawo kikulu nnyo okwebuuza ku bakulu naye abavubuka bamanyi ebizibu bye bayitamu kati bamanyi ne solution eziriko kati so mbanjagala kolagana n'abavubuka naye nga tetunatuukaawo tetulina kutunuulira just bwa pulezidenti bannange buli omu wa mugaso totunuulira nti bwe nfula Bobi Wine president kiba kiwedde sooka otunule tubeere benjawulo enkyukakyuka bwoli bwoba oli muvuzi wa boda givuge n'obwesimbu oba oli musomesa somesa n'obwesimbu kola kituufu bwetandika okukola ekituufu ffe twetereeza eno enkyukakyuka etandika naawe kennyini tolinda president nti yagenda okugamba oleme kusuula bisaaniko mu kkubo tolinda president yagenda okugamba nti ayagala eggwanga lyo nekyo kitandika naawe weewaawo kwononeka kwatandikira ku president naye katutandikireko ffe nga tutereeza twambuka so yendowooza yange nti buli omu alina role ey'okuzanya kitukoze bubi nti obudde butuweddeko njagadde otubuulireko ku nkyukakyuka ezaakoleddwa president wa FDC wadde toli memba wa FDC naye ebiseera ebisinga obadde nnyo mu mirimu gye mbadde mukola ne leader of opposition baleese omulala oli gwe mbadde mukola naye enkyukakyuka ozoogerako ki well okusookera ddala nsiimanya emirimu gya wekitiibwa Winikiza gyakoze bwe nasanga mu parliament nalinga mulaba ne bwe nali sinagenda mu parliament nga mukazi mwesimbu naweeru omukisa okukolako naye era nina essuubi n'essanyu bwe mbafunye omukisa okugenda maaso nga nkola naye Winikiza is a strong leader sikyambuzaabuza mu bwongo lwaki bamugyewo ekyakubuzaabuza muwe ekitiibwa sinze nsalirawo ekibiina kyabwe naye nze bwe mbanze nga ndowooza nti Winikiza abadde akola omulimu omulungi ennyo era mwebaza era nze ng'omuntu neesuuza okukolagana naye okugenda mu maaso ono gwe bajjeeko ate okugyawo chairman wa Kosase ne baleetawo omulala akakiiko ako kali sensitive nnyo kyemanyi nti Katuntu abadde exceptional abadde muntu mulungi nnyo mukola emirimu gye abadde mumanyi abadde knowledgeable abadde capable era nakyo kyantabula mu bwongo lwaki enkola ebaawo ey'okugyawo omuntu singa ne basawo naye ng'era bw'omanyi tomuma muntu mukisa bwe baba bataddewo tomudawutingirawo katulabe nga bwe binaatambula obudde bwange bwenja okukozesa nga osembayo ngaawo nalebbo nja kwebaza nnyo abaana b'ebugiri bebale kulonda Sumaani basaalirwa njagala obbakulisa abatwegattako mu kuwakanya emisolo gya social media ne mobile money naddala abaana b'ekamuli
mwebale Ye wakomawo nebya OTT. Tukyagenda maaso era baali bakulemberwa Comrade Bijirwa Moses. Bakola omulimu babasiba naye kati bavaayo. Tukyagenda maaso n'okuwakanya omusolo gwo. Era tugenze tuwangula. Bank of Uganda agirabe yavuddeyo ne guzalawa. N'abakulembeze bonna bonna n'abamanyi. So twali batufu okwakanya omusolo gwo. The government yagusala twagala egugirewo ddala. Sibula mudakiikemu. Mudakiikemu kati waŋŋambye mbeereko nga Bobi Wine. Sobola kwerabira abayimbi bannange. Naddala bali mu Eastern Uganda abayimbi bakola omulimu gw'amaanyi nnyo okukyusa mu bwongo bw'abantu okubuteeka kulowooza ekituufu n'okugatta abantu abayimbi nga Fande Kadabaga, Kuldemasi, ba Menton Rasi, ba Kodamani, ba Vaya Kaliwani, abaana bonna abo b'ejjinja kati ate waliwo bakyali bange ab'ebugiri ba Red Chani, ba Inspector, bonna bakyali bange b'ebugiri ba Skyper, ba Brian Ways. Bakabinyonyo waliyo ne Crazy MC naye abeera wano Jinja. Of course tulina ne ba talents abali special nga Swengere, nga Kasolo, nga Walukoloba, abo bakyali bange bakabi ba comedian ate bali talented, si just ba comedians wabula bali reasonable. In fact December lumu wagenda kubeera show ya Swengere. Nja kubaawoza okumwagirira mpita abaana bonna tumwagire mu Swengere experience. Abaana be Mayuge bonna abadamu zomani bonna mbatumidde mbagala nnyo bannange. Uganda nsi yaffe buli omu akozese kyayina okutumbula Uganda. Bw'oba oli muyimbi oyo honorable to be honorable Amuzambago agenda Mayuge. Amuzambago agenda Mayuge. Lwaki tannanga oyo Amuza kyali wange ate musajja ayagala ensi ye mwana. Tujja kwogera ngenda mukubirako unakasimu. So abaana b'Uge, abaana b'e Mayuge ngenda kubiyingirawo tujja kuba tuwaya. Mbagala nnyo bannanga abaana b'Iganga ndi mu njira ndi kwidda. Kandi Amuzambago tannatugamba constituency. Amuzambago tannayogera anti kati olaba abakulembeze abagezi bwe batumana babeera shayi. Kati Amuza lwaki asirika busirisi? Lwaki tavaayo n'akiikirira abantu nga nze bwe navaayo? Anyway, tujja byogerako ebintu bya Amuza naye ng'abaana b'Iganga nzijaawo mu Sikezi Hotel olwaleero kyalenga Bobi Wine otegeeza ki ove wano? Kyasusse kyalenga kitegeeza kiyitiridde okigera n'abamu bakwanisa ssente n'amala n'akufuga ng'ente. Mama kyale Omukama Katonda abakuume. Omukama Katonda abakuume munzikirize bannange mbasiibuleko abaana b'Ejjinja. Mbagala nnyo mwebale nnyo okutuwagira mwebale nnyo okutwagala nammwe mwenna abatulaba eyo ku Facebook live tubagala nnyo tubadde wano mu NBS Studios Jinja. Okay, mwebale nnyo honorable okujja akantu kaffe kali ak'ebyokwebula. No problem, tugende tukakolera omwo mu kizungu wali wano mu kizungu bwe tuba tuyingira. Kale mwebale mwena mwena okuba nga mbaliyo nga mulipulisa program endabirwamu ku mukutu ogwa 49 akatondeze ina Nabasafama munywanyi Mulumba Godi webale kubayo ngobale kuwuliriza Haji Shakiri babi webale kubayo ngo baduwuliriza Meya Nakapacho Sengere soko baberemu tuli ku live wano mwana kali bakyali bange bali mukundaba naye muze kali nga benyigira mu office ya boss mwana Sengere soka wasudie okame no banga mukola kalango mwana Iganga clear Ni show Iganga show you ya first December is December 1st tuli ku Trans Africa His Excellency Bobi Swengere experience tulina okukigemaganya mwide tubemu twebereremu Luganda tubemu mwide tubemu president akakaisa ya kuchikuba so mwide bana mwide tukigale mwide tukakase mwide emyaka gine bito tubenga tulina kye tutandika jeno kina ife tandike tubenga tulumbe kintu nalo na mutima yo bla abantu abaduka abagenda maaso n'obutaagala kusasula misolo.
Kuuliza program ya Sunday Panel. Wajita Sunday Panel. Ibrahim Shamil ya Chika program bazita Sunday Panel. Yogera kusonga za kwanza. Kansoke kamu. Nyimbe kaimba chi, we are fighting for. I say we are fighting for freedom. Yo abana beidinda mwena balamusizaako zebampita Bobi Wine Honorable Kyagulanyi Ssentamu era nga mbakubiriza mwena muwulize nga program gye bayita Sunday Panel. Muwulize nga nnyo program gye bayita Sunday Panel ne William Ibrahim Yachi. Yeah. Tuwulize nga nnyo program gye bayita Sunday Panel ne William. Yeah. I say we are fighting for freedom. Yes man, abana beidinda mwena balamusizaako ne busoga yona bandeta Kyagulanyi Ssentamu Honorable Bobi Wine. Bana muwulirize ino program Sunday Panel ne Ibrahim Byachika wano ku Nabasa. Boom! Sikakoze katika chaka akasembayo omusomo gw'ebyobulimi n'obulunzi banga mente bweru batusaze kaba tuize okay, let's go. Bobokola manya chokole ekyo yegwe teriyo mulimu mubi y'abaana mbalamusiza ze bampita Honorable Kyagulanyi Ramba mbakubiriza mwena mujumbire omusomo gw'ebyobulimi wano mu kibuga Idinda. Kamaza nenda kuna interview ya TV. Okay, right Semara. Let's go. Si wansi Mokesa kamera yetu. Tulia kwa kamera hizi. Safana mambo Bobi no. No, Mark. Okay. Mufumeo mwa kamera. Nemu jema ngo baruye mu Okay. Testing. Tell him back present the Honorable Bobi Wine Kyagulanyi Ssentamu. Gonde yo kweli. Tugira nga abalowooza atega right.
Testing. Watu malawana? Wala man. Wewe yekiri bakulinze moloka bajoza banyise bakolakidde bagikomba nogikomba kweli balaika bampulidde ku radio ne bakungana afunza omuzimu oba nawe nabakumba baiza nze nekumazikana n'abantu ne bankuma tukumagana byomufite obusuulire byomufite ebitwana musajja abantu bakufudde omulenda noja kuba pulezidenti ogamba ziriyo wansi kati yasobola ensonga si yaba pulezidenti ensonga kuweereza ekiseera katonda kyabakuwadde kyensobola okukola seetaaga kubeera kumala kufuuka pulezidenti ekikola kyakabinyo kuni mwanguye ebintu omukuza tutukako Wow, kyakabinyo okuba president maka tokigezawo eminyo tulina honorable Kyagulanyi Ssentamu tugenda kunyumyamuko tumukwasikanyiza wano mukafunda nesibanga tunyumyamu embozi ddala twatubuulira emiziki ya Uganda music industry agiraba atya ebintu agiraba ati byobufuzi bimutwala oba waali wonna anaagabanya honorable nsanyusa okulaba papa nange nsanyusa okulaba besi okukwatako mu ngalo akakofiira akamyufu akagula bakategeeza kigekavwako kano kategeeza people power our power bwekyo kalabyeko nawe twambala kana kofiira akaredi just okulaga kibuulira mulimu kyokyalikikwatako nalabanga mwambala emyufu tekyali just kyatogikwatako kyali kyakuwakanya wakanya kintu twatuwakanyiza mu ddembe so twambala ebimyufu bino twambala enkofiira zino emyufu naddala mu biseera bino tuwakanya embeera eno naddala embeera ey'omusolo ku social media nemanenyigiriza tetwagala byakulwanagana tubadde ne ba artist bangi tubalina Moses Matuba tubadde n'abandi nnyo akikyaza wano naye nga kuba kutubuuza batugamba honali bali ku kintu oli bize ebyobufuzi biringa ebikutwala si byabufuzi naawe ndi mulimi n'obulimi ndi taata ndi musuubuzi kalimbeera nkola mulimu of course njagala nnyo omuziki naye okuwulira amazima obudde sikyawa mumyezi obudde bwe bumu nga bunamuwanga naye era nga of course ndi muyimbi manyi nti abantu bangi abanjagala ngaomuyimbi abantu bangi abampuliriza era abantu bangi tebawulira just bigambo byenjogera naye bawuliza enyimba zenyimba zebakwatako nebakonekitinga so era nkyayi ate abaana olinga abawadde taala bangi abayimbi baagala kuva muziki asi kuva muziki baagala kujja mu byabufuzi omuntu okwewaayo okulembera abantu tekitegeeza nti takyayimba samugombi akyayimba yeyansooka okubeera mu bukulembezi so sigamba nti oba ovudde music naye kyetugamba osobola okukola music naye you are not only an artist, you are bigger than just music. Tuli ba artist naye era tusobola n'okola ebirala onalebe kiri wansi awo abantu ne motoka bagikomba n'olulimi kiki oba wadde ki tebakulebamu mukibonalebe olaba just lwakubanga tulina endowooza yemu oli awo bangi kubo bawulira nga bakiikirirwa bwenjogera byenjogedde oli awo abamu batyo byogera boli abamu bwe babyogera tebabawulira ne bwawulira ng'okyogeddeko nga kyekimulama agamba kyogeddeko jaja bobi kyekyo kati eyo yegamu atugatta kuba tufaanagana mangi ffe bamunzi omu naabo bakali okuba mwe mulabambo kati nafuuka mp naye nte ffe bamungu ogyeko bino ebitiibwa kiki ffe bamungu ekizibu nga natiro kutawo tulina butono naawe bebe yabadde n'ekivu wabaddeyo yabadde n'ekivu eggulo nabadde gulu nabadde ngoze kwakira speech ku reunion ya Democratic Party ya Uganda Young Democrats naye singa wabadde wandigenze bamuyimirako batikisoboka saagala nnyo kutunuulira bintu byenkola nze owanako tumulala kuba katuvunanyizibwa sijasibwanye tuzenjagala oba abantu benkolagana nabo lwaggwanga lyonna ekitegeeza nti wemba neetaagibwa naddala nga makulu banyina okubeerawo
Waliko ne Buchaman program eno atwasinkana Kampala okunokutira program eno mba natugamba nti yali agadde netumuwadde n'amasimu gamakwata kituufu Buchaman muganda wange era bw'aba twagala amanyi okufaya base amanyi yomu ku bafounder members. Yeah, so amanyiyo waddemu of course that's our home. webale nyaka Kale munnange sanyuse nnyo webale nnyo kukyasa wano Banko Uganda yingide mu kintu kya mobile money. Banko yandika kampeni y'okugira message. Kikuwa kifaananyi ki? Banko Uganda yingide ne byanti omusolo gwa mobile money aya musala ko. Kwingira yandika kampeni y'okugira message. Kikuwa kifaananyi ki? Ekyo kikulaga nti president yekka yatategeera nsonga abantu bonna bagitegeera. Ba analyst bamugambye, ba economist bamugambye, telecom companies zimugambye, kati ne Bank of Uganda naye evuddeyo mugambye. Omanyi ebiseera ebisinga ffe bitwogera ebintu agamba just abo bavubuka. Naye nga biba bitunyiga ng'abantu. Nasooka ekizibu ekibeera waggulu bwe bakisalira waggulu ne kinyiga abantu bawansi bo bakiwakanya. So twavaayo ne tugamba tetugenda kukozesa mobile money era mobile money twamugana era naagwa. N'omusolo gwa social media tetugenda gusasula. Lwaki twasooka kusaba mu ddembe twaraising ensonga ezo nezireeta ku floor ya parliament nembyogerako ne mbagamba banaye temuddamu taxinga abantu kuba nze mmanyi gye tubeera ne mbagamba abantu abamu just mobile money si business ne bwe bulamu tosobola kusindikira maamawo kasente ate naye okakozesa ne bamutema tekikola makulu ne bagana otuwuliriza ensonga lwaki twasalawo twekyange bwe twekyanga ne batuwuliriza naye tebatuwuliriza kimala ekigera bo bakusala busazi twamugamba omusolo guveewo basobola okussa ku bintu ebirala byonna naye si ku ssente oyinza otya okussa omusolo ku ssente z'omuntu ate omusolo bagussa ku profit ng'oyingiza ne bakusalako omusolo naye ate kati ezikulimu nsawo ate nga zigenda okutuuka musawo nga basazeko omusolo si kyamakulu. So Bank of Uganda yavuddeyo kiwana abalala bajja kuvaayo ne president yenyini ajja kutuuka akirabe nti mukyamu akkirize ebigenda mu maaso mu kaseera kano mu ggwanga bingi eggwanga lino looza litagawa eggwanga lyaffe liri sitaaka buli kimu kikyamu naye tuli ku kiseera nti tetwetaagako ababukaabi wabula twetaaga okuyimuka tugambe twetaaga kola ki ate nga bwenze mbagamba ekyo tekigenda kuva jasi mu bannabyabufuzi bokka tekigenda kuva jasi mu kibiina kimu kyabufuzi kyokka kigenda kuva mu bannayuganda fenna nga radio present otandika okwogera ku kikyamu nga musuubuzi oyogere ku kikyamu nga ani oyogere ku kikyamu bwe kityo bwe kigenda okubeera. So tulinga abalwanyisa siriimu nti mumwogerako ewaka nga mumaze ekyeggulu otaata n'obulira abaana bo mukatale ne mwogera bwemuba mu kirombe ne mubyogerako ne mwogera ku nsi yammwe kuba ensi twagirekera abapolitician ne baginyika ekigende kyeŋŋamba. Yes man, those are interview newedde lwaki kigenda wansi kangende ku nsonga za yeah. David, I'm going to say. David. Good. I know. Come here. It's getting off. Which one is this? Getting off. So I think I have sort of a I'm going to put it off. You must respect. Let me pass. No. Respect us. Don't push us. That's easy.
President.